Mbabale kwe kumira kumukuto kwa Uganda Lifestyle. Amanya nzisigawa Murishidi. Akitalo nnyo eri abo bonna bonna abagenze maso n'okubanga bafiirwa abantu baabwe abafiiridde mu kabenje ku luguudo relira oludda esoroti. Nonno mu bana abafudde kwabaddeko wa poliisi y'ebidduka oba wa traffik manyikiddwa nga Muhindo Mika. Kwabaddeko n'owa boda boda ono nga ye Bob Odong. Pichipichi ye yabadde Bajaj Boxer UEU Lunana anamwe musi. Ate mmodoka yageze maso n'okubanga batomera ye ya Ford Ranger. Nga omanyi mmodoka za gavumenti yabadde ya gavumenti nge namba plate eri UG 0 bisatu asatu musanvu G erange eno ya Ministry of Internal Affairs. Omugoba wayo yabadde Oginia John. Ononono bagenze maso n'okubanga bamukwata eranga bagenda kubanga bamuvunana emisango ejitali jimu. One mmodoka yabadde ajivugira ku speed ya wakulu nge omumanyi anadalezo highway mmodoka disco yali badde mu speed 8 ku nguudo ezimu kati nga bineeno Entebbe Express osobola okuyingira koko mu 10 naye kati ku zino eno speed 8 ebeera emala. Naye abantu munnange olw'okuba beera bavuga emmoroka ez'ebbeeyi ng'akalimi kakoma mu 18 obulala buyingira 220 kiregeeza oli ojja mmusanga ng'emmodoka agivugira mu sipiidi 16 ekintu ekibeera ekyobulabe eri abalala. Kati kaakati yabadde ava Soroti ng'agenda Lira. Bambi ono yagenze maaso n'okubanga atomeregana n'emmoroka endala. Era n'omuntu yabadde mu mmoroka endala ono yakutuse nga bamutwala awo Elira Referral Hospital. Kati owa traffic eyafudde agwe nkugambye nti ye mugenzi kati Muhindo Mika ononono bagenze maaso n'okubanga abatuuze ababaddewo beebuuza ku ky'okubadde jukira accident zineeno we zibeerawo sinti buli muntu ayanguirwa okudduukirira omuntu. Naye ono ye yafiiriddewo ku sport kiregeeza nga bekikwatako abalina kujja okumuggyawo ate bamutwale mu mochari. Nonno ayogerera polisi y'ebidduka amanyikiddwa nga Farida Nampima yagambye nti nga tugenda mu festive season yeno jukira tugenda mu nnaku nkulu tugenda nga 25 ejja kubeera Christmas 26 Boxing Day 31 nanga lumu kitegeeza abantu bangi nnyo ababeera beeyuna okudda mu byalo okutandika nga 18 mujja labanga enguudo zonna zonna ezifuluma ekibuga ekikulu Kampala zifuluma ng'emmotoka zikutte jjamu era abangu batandise dda okukwatamu ebyabwe bagende mu kyalo baliireyo ennaku enkulu. Kati kaakati buli muntu abeera ali kuwasiwasi buli omu aba ali kuwasiwasi ojja kwesanga nga ssaawa zino eno abatakisi ababaasi abakosta bali ku mudido ono ayagala kuvuga ayanguwe ataatwaleyo abalala kiregeeza nti ojja kwesanga ng'emmotoka ezisinga obungi ziddukira ku sipiidi ya waggulu nnyo nejjukira enguudo zino eno zikozesebwa ababoodabooda ne zikozesebwa abantu abatambuza ebigere abaana bagenda maaso n'okubanga basala enguudo so kizibu nnyo omuntu okubanga avuga sipiidi 12 ne yeekanga ekintu n'asibirawo nedda kiregeeza waakyekanga ajja kikoona bukoonyi bwe kitaakose mmotoka ye ajja kweyongera yagende bugenzi maaso bwe kinaakose mmotoka ye naye ajja kufuna obuzibu so buli w'olinnya bw'oti omuliro jjukira nti n'obulamu bwo bw'obeera otadde mu matigga. Kati nga tonateeka mulamu mu matigga lowooza ku bulamu bw'abantu abalala kuba si gwe wekka wekka akozesa oluguudo waliwo abaana b'abantu waliwo abazadde n'abalala. Kati manya nti nno enguudo zino eno baziteekamu ampu amusezo zemulaba kikulaga nti nno kendeeza ku sipiidi kuba tojja kujja ku sipiidi 12 olowooze nti ogenda kukuba ampu nedda kitegeeza oyina
okusiba muko nokakkana naddala mu trading centers speed egene maso nokubanga ekakkanira wansi. So abantu bano abamu sometimes olw'okuba abavuga mmotoka ya government agenda maso nokulowooza nti ye yasinga okubeera busy yasinga okubeera ku bwangu. Nonno omuntu abeera ku bwangu nze ndowooza era avugibwa emmotoka nga maso mukulembeddwamu kageta weka obo mmotoka bemuwulira obwo obukombe n'emmotoka endala kale zituyinza okugamba nti nno zivugira ku speed eya waggulu zi ambulance. Oyinza okwesanga mwattu ng'egenda kukima mulwadde ali mu mbeera embi oba sekyo ng'egenda kuleeta oba ng'etwala mulwadde ali mu mbeera embi. Naye ate nammwe bannange speed sometimes mugisusa wabeerawo olaba ng'ekimotoka mu maaso kifudde abantu bali stranded tebamanyibwa waakuyita ate n'olaba ng'owa ambulance naye ate ayagala yaayitewo ate mukuyitawo nga mwattu talina gyalaga. Mumanye nti abantu babeera mu ezo mmotoka babeera babageya babeerawo linaagamba kati oyo alagawa maaso waggale kati alagawa kyekimuzunza kakkane. So ndowooza nti nammwe abavuga emmotoka ezo oba olina okukozesa obwongo bwo n'olaba nti eno gye ndaga waliyo olugendo oba tewali. Bwe wabeera tewali kiregeeza munnange awo oba olina kukakkana bukakkanyi naye bw'oba olaba nga jamu waali naye ng'olina w'osobola okuyita hee teri n'omu ayinza kugaana kuviira kuyitawo. Naye munnange abantu abamu ne wemubeera mu jamu ng'alaba emmotoka tezirina we ziyita tezirina we zidda ye tajjaako kagombe asigala akulaga ayagala kugenda ate ne yeefuutiika n'aziba ezijja kati ne mubeera awo ng'ate yeeyongedde akwongera jamu mu mbeera bw'etyo. Kati kaakati atugenda maaso n'okuba nga tusaasira abantu abafiiridde mwene enjego Muhindo Mika oyo ofiisa bambi yafiiridde ku mulimu kibi nnyo kibi ddala omuntu yakedde ku makya n'ogenda n'osiibula abeewuwo nebagamba munaengenda kukola ate ne bafuna ssimu nti munnange ono emmotoka yagenze maaso n'okuba nga emutomera. Bonna bakozi ba gavumenti wa traffik wa gavumenti wa ministry of internal affairs wa gavumenti kale njagala buli muntu akola omulimu abeere ng'akukozesa bwegendereza. Bw'obanga ovuga waliwo n'obusobozi okubanga omulimu gwe yabadde agendako gugwe ng'omuntu nga si gwa ministry kifuna bulungi nnyo naye naye ogubeera gwa ministry kikakalako okuvuga asipiidi ey'ekigero n'avuga empola asobola okutomera naye ate wekyegattako overspeeding mwattu oyinza obutawona misango giba gigenda kuteekebwako. Ekisinga okuba ekibi si gwe atomedde naye ate gwe otomedde munnange oba omufiiriza kinene nnyo. Kale nonno aba traffik nabo baali balina ekintu kye batera okukola ekikyamu nga bwabayimiriza emmotoka abanga ayingira mu luguudo n'ateekayo omukono naye ndaba kati kyagenda kikyukamu nti owa traffik bwabayimiriza abeera amabbali g'oluguudo n'ayimiriza bw'ati bw'amala oyimiriza n'adda emabega. So nga luli eri owa traffik ajjira ddala mu luguudo n'abanga ayeekiika emmotoka ekintu ekyali ekyobulabe kubanga abantu abamu bamanyi nti nno obeera ku nguudo waliwo emisango egibeera emikambwe ate ng'era mikakali okuli okuvuga emmotoka nga teyasasula musolo okuvuga emmotoka nga toyina driving license okuvuga emmotoka naye ng'olina by'okukusaamu ebitali birungi abamu mutambuliza mu mmotoka ente abalala ne mubanga mu butuufu mutuuzizza emmotoka egendamu abantu bataano otaddemu abantu kumi okitegeera mubitegeera abavuga bu pulimo. Kale kati kaakati abasinga obungi mu mbeera bw'etyo bw'alaba wa traffik ng'amwegiise ate atomera butomere kubeera abala abalamu n'agamba nti kati ate we naamuyisa ajja kukwata namba puleeti yange agibuulira ab'emmaaso ate ab'emmaaso bankwate okimala bulungi nnyo. Naye kati ekyo munnange kyagenda kikendeera abantu okutomera aba traffik kati kyaviirawo ddala ekirungi n'engoye ze bambala nungi tizibako ne reflectors ng'osobola okulaba nti waliwo omuntu mu maaso. Kale mu mbeera bw'etyo tweyongere okwegendereza nga tugenda mu zino ennaku enkulu. Nze Segawa Mureshidi.